Butele mkwa nikatikara katakuwa chali with me, your girl Sandralian, together with Meta herself, wakana kataka Sanyuka, kataina tabu kumuntu ye na. Kakabika next media. Uchita, ya, nechoche yunge defo. Kakabika next media, yebuli jomba lema yinza, nesi oti fatuli miaka jajim, ne unyiza. Mwanji mama. Musinga kumaka. Emine mbengu ina minje, na kuzinu. Banyanga zesuwa ina kumanya. Ya. Nzikiriza tumine ku wikilifu, tukwana na yewa neno. Kusanyuka kati ya uli enachi ya misi nze. Shift ye egwa sawa mkaga. Na ye auli na agababana. Oya, akulilo uruseke wano. Akumina waboda weta kuwacha. Munange tula. Bia ya wabiba. Seke tofu. Wow. Mutukiri zetu gende mu studio bia omukulu Bryan White. Ya tu seda. Tuwele ngate. Tumuba wa mubutongo. Nebibuzo muina vijiti li vunyono na korwalero. Alivu kubantina ate abia nukula. Ali. Batulaba tulina omukulu Bryan White twade tulina okuba naye masenge extra na yene tutasobola olwakadde atuuse mu kuleeti ngero omugagga yenna wabeera tugambye katumukwasaganye tusobole okubeera nga tumubuuza ebibuuzo ebingi abannayuganda bye balina twakuyitanga a rich boyer okyali a rich boyer bwotuna bwoti olaba otya tusanyusa okulaba kale nyabo kulikayo gy'obadde natuuse era wendi tutandike na chikubuza ku bantu beyanju lirets manyo bwe bana Uganda banange mwina abampagira abali yunne mwina mugwange yunne mwina mwina bantu bafitu abe kumira ku Sanyuka Sanyuka NBS TV mwina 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 tubaniliza muri ni Bryan White owamwe original nzeke nyini akabuliriro akabuliriro mbadde mpumudde nga njaga kuzzaako mu mubiri yadde guganye naye ngira bwego naye nga wali ongezeeko ndi so tukoma okulaba ng'oli Dubai eyo mu Dubai obadde okola ki kyennyini obadde okwasaganya mirimu oba obadde wagenda kuwummulamu sijja kulimba mbadde neebase bwebasi mbadde neebase nali nawummulamu neewummuzaamu ng'omuntu bw'awummulamu kati paka oluwummula bwe lwaweddeko ningamba kankomewo wali wasoka nokanga mukya awo emabega notuga nti ojja ni wabawo nebipande byatimbibwa mu masanganzira g'ebibuga ebyenjawulo kawempe rubaga n'ebigenderako ne ate nosibamu kikye kyaliwo kikye kyagana okutambula bulungi manyi oze ebintu ebimu wabera ebintu biri personal first of all ku event eyo yuna linji njitegese nga nji planning ze ng'omuntu maybe bigwa bitalaze ng'omuntu kuba twinga bwe tubadde wano ku set so kuganti Natalia ya kuoge wabadde naye wabadde we kibadde ne I don't wish it to happen like that it was just kati nakira ku makya nga ebigeri bino bitabanga ebiri mu ngatto nga bizimbye you know kukira ku makya nga you can't walk ngoma zote katika olugendo nti ngoma kiri ngabizi mbiwe bitumanya omuntu ara dedi fantiasis bano edda betwadukanga but you know nasoka ningamba chine chintu nienda kuchinyonyola anti abantu enda ngao because nze I know myself I'm a strong man saita ga ku sympathizing ga ku manyinti mubulamu buno ebisinga munsi omuntu gwa ino kwe okwerwanako kusobola kwetusawoli ne thank God nti Katonda yaliwo ambereddewo mu bulamu bwange era nawona nezisuka bulungi namala okusuka nezikakkana era bwe natuuka obudde kyobulaba n'ebino nti okuleekaanya nti nzija saakikoze nazze mukasirise bulungi nga namala njja kweyanjulira eggwanga nga ntuuse kubanga nze nina abantu be nakwata ku mitima nga sirina kujja ate ntandike kwekweka nti ntya because I have nothing against me sirina muntu nti omanya nti oba kino no I to come back nga bwe ndi kwekekano kwekuno okundaba ku TV nga nze okubuleba nduganda nti wendi ebigere bizimba byazimba all of a sudden all of a sudden omanya okwebikulutuka ku makya bwoti ng'oyagala okuteeka ebigere wansi otambule nga bizimbi ogendako mu ddwaliro story mpamvu nenda gendayo kyenyinza okugamba bakuganda ki nga tebalaba kinnuma nenga sijja kulimba ate abantu abamu waliwo ebintu byebatakkiririzaamu nti kino kiri naye kyenyinza okugamba nti Katonda abadde nange ng'ekyoba otwala mu interview oba byalimu nina mukwano gwe ngwe mmanyi buli waabagenda mu state house azimba ebigere oba byalimu eddoko omanyi kati abantu bwe tubagamba nti eddoko gye liri oli ajja gamba kyoli abadde oli yekwasa bwekwasa kati
kati nze naraba nganze kwanga nze bintu bingi nyo controversies nyingi boleta kino akoze kino boleta kiri omanyi waliwo omuntu nga bantu boba akuwakanya bwakanya I remember you people mwali mutandika nange tuine ebintu bye tukola ninga wabanga ya abantu era abavayo okcriticize tasobola takenda kola bwati naye in the end nze nakozesanga nyo ebikola. Yes, since the moment I get a chin to Michita Veda or Inzo Tachira Badachiki, you name Banachi, then get the dating and just chicola. Because one time, Okulim Bakulunji, Naye, and then there was a moon to Adim, and you go away, Colaco disservicing, or go away Sumbo. And I don't think that I had the reason to lie to people. And Tinzijawa non Colachi, Kwang already been to be Nalin, because no one had challenged them. Kati chiba chibia tu already nti ebintu binali neko lirango mtu atoko eyo no nileri nyateri nkoze eki do wali okoze e, kati chi omuntu aina sense asobola kutula na gamba nidda Brian Renzo kokulaba yeah twali ku Serena toto yajja nansika na ngamba wali wo mugaga yagala okulaba ndoza wali otadde mitwalo nge 5 ku ntebe ku meza nga ziri awe ejja dola mu Uganda shilling Nolagira abantu tu ebuli yaliwo ne bamwaka kadeka mukamu. Tuchali ne Bryan White oyo omubede Maddy Malay. Bryan oyo golawa ni sawa zino. Na ye namenye kama mutima. Kobanga nze muntu asobola okunyumiza ko nze nalaba kukufa kwange. Era ni we kwan we nandi badde ni family yange we yandisigadde. Because one no one has uplifted my legacy in my absence. Ngati bintu bye nali nkola bibaddewo byayamba bantu bangi abantu bangi benkute kubulamu the city muntu nti wa social media nti balina kumfollowing oli na agamba nti ka banfollowing funa abantu million no nagenda nga ku bantu bennyini bontu ala aluwa brand bamumanyi bontu ala emitiana bamanyi bontu ala guru bamanyi bontu ala kacheka yubimbalala wa bamanyi kati ebintu ebyo Naloza anti kale, at least abantu bano baina engeri gye bajja okulwana okugamba nti omuntu ono tumwetaaga mu society. Naye ate nakubwa ku mutwe kulaba nti nkola ki nzikirira. Naye olwenga bwe nkwemenzi Katonda ebbanga lyonna abadde nange. Wendira ekintu ekitamenya ku luli. Ate kati ngenda kikubisamu emirundi egyo. Era wakulu nnyo because fe twakula era still muntandikwa inception. Nituja netulaba nebi agenda maso mbozi nze ndi muna mauli tuwazisanga nga wani tia umuntu wazea yogede nze Bryan ni ankoze watine bibeda binji nyo ani yalie mabiga wechi ntweche chari chama nyenye chari chikutute omanyi oze sija ku ebintu ebyo ke byali biwanvu naye mu mutima uli mukazi musabi Pasti ujiri kanga ni kulachi, neita. Don't ya bantu waba agada nyo kumanya. Uchegira. Basu bulu kuteka kumuntu okuruwa na inga bantu waba kuruwa na badinga ngebi kumiebi. Na inga umuntu waba kuruwa na kugula baka alichi. Omu. Nebuli wafuna mtaimu, nofuna recess ingabu inakola. Buli mazima gonofu saulachi, ugafuna. Kati for example, ngatuze koko kumbozi yebintu yibibiyadu. Mwana ya toka na gawa batu siwi demo nyumba, miyake satu tetu inasimu. Ni inga naba antubateza matuba kudashi? Baulida. Ni inga these same people beba antuba wali sivinganga apo itimiliza Bryan. Karisima nyo baba abalekani danga bulekani zeri mchibuga. Tio waya tukenda kujao kupodi ya mu. Ushagidi. Ngatawali contact. Ngatawali contact. Secondly, ekintu ekyasinga okunnuma ennyo nti nze oba Katonda n'okunnyamba kuba nalina ekizimbe wali ku musajja lumba nga we nina okuteeka offices zaaki za podium naye nga Katonda n'alaba ebinajja awosolira kitandi nga offices ziri waka nange wensula okitegeeza kitegeeza nti abantu bano balayazinganga n'abantu frequently ng'osobola omuntu omubuulira ekizibu ky'olina ky'oba owulidde essaawa eyo ky'olina kubanga bye baayogeranga n'abantu olumu nga sibeerawo kubanga nze ebiseera ebisinga nabagamba nga mujja kusangayo gundi ne gundi mujje mulabe abantu abo tuwulira ba mafia mu gavumenti ate nga wali odiringa direct ne ba hierarchy abasinga waggulu mu ggwanga
emirimu giwali okola skilling mindset shifting kumpi gyali giyamba government ebintu byali mukoba mafia. Of course nze sijja ki ekyo kyo sijja kiruma naye one thing nze kyemmanyi nti eyo side bwe tutandika ogikwatako oze mpamvu nawe kenyini oyinza okutatuka gyosula kati abantu abo in their powers tetujja kubagamba if they are free to do what they want by no kubikola kubanga bomu ne Katonda yabawa amanyi yakola ki yagaba wabonga bo we cannot fight them that's who they are naye fe tuliwo ngaba na Uganda atira tulina kola bitufu we are not going to come here to tandike kwesasira we pinpoint into no yanemese zanze nchimanyi I have to fight my way ogenda maso nganze ngomuntu podium ya recruiting abantu ba King Michael ba bantu bali banji abayimbi be mwaku watagana ebizibu byatandika bali wo obabasa sana omanyi chengendo kugamba kuchintu cha oba cha abayimbi oba everyone bakwano bo mikwano jangi chine chintu chonda che tukola chiba ku mutima you understand yenai nachi ya contributing by that time public ya mulaba he by that time zina ina kanzunzu sija kulimba kubanga nali nera banze nganze nabiranga mu kimurutalo nga Brian kitigite era mu bantu bengenda okwebaza ngenda kwebaza Brian Kirumira me myself I pushed myself out of this hell muntana jimbadde nwana ganyinze nze kokula okunda banga nyimi because na abantu abangi benyini nyini I will not say that abantu banga ave mungai ba my those are my friends jebali they are living their life those are artists ntibali no ko continuing and obulamu bwabwe you get banga boba janga ni tu ni bakole milimu jabwe ngera ibaino ko kujokola kwa boba imbi bagwanga kati nze nkugamba muchino neba za Brian mbozi ni mujala wa Usigi. Mama abana yali bo. Abadewo kubanga abantu abamu go waliyo mulabye ko ku camera. Ingaba kubwa wali abye bya. Nange wena katana. It's because she knew the truth. Ere yagamba Brian wandi esonyi abantu. Ni mugamba abantu sisobola kubesonyi wa rwansonga kiri kiba kizali. Bananga batula bamwe nawo. Wina calling. Abatula bamwe nawo. Wali we kintu kyowuliranga owulira weta midu ninga tuchulira. Chiganyi chikusika busisi banange sente tegabika abantu abatulaba omuntu okwata sente nti ajikuwe chikubonte abamuntu kuweraga kati nganze we nakolanga and people used to think that I'm stupid roughly wagaba sente meka nze nzijukira roughly ngo otebelezamu ko period ye wagaba sente nga meka bembanga neti mai bilioni 10 zawira bemba just neti mai nagaba essente consecutively emyaka jali serious age ngatimuli kusirisa sente ozikuto zije mu family trust ozitadde mu bantu ufunira wa anti akati waliwo ebintu ebimu byosobola okulowooza olaba Anatalia ebintu bino bino ebintu emazamu bino byansi wanofena kitugenda ogenda nakyo pamba ekyobugagga Pozi ne coffin. Ibyo bina oba chichiko gamba kiba kusosaako kiba kulaganga chi ate na yanti coffin imanyo okugana. Abantu bagana kati umsaja tagendede mu bwo kati. Aba isiramu baji bola bo bagenda nga bwe bali. Imanyo okugana kakati ze chimanyi. Omuntu ina ebintu byensi bino ebikwemazaamu no yagala ologe no yagala to omuntu no yagala okolotya. Banange temunategeera nsi. Ensi something. Era nze ndaba omuntu ali ivo nadala ino message yiteta genda mbavubuka nti abavubuka oli akere encha nakozesa ekintu nakwatira bukwatiza mitwala asatu oyo nono obulamu bw'omuntu oshegera naye naawe nga gwe wazaliwa ne destiny nti oyinza okuba gwoyo nono oboyo na Brian nina nga tencho genda kira obwe mugagga nga Brian ati nawe bakole ekintu kyekimu We should not give up on ourselves. It's only a bad day. It's not a bad life. Tebube ranga ko bulamu bubi. Luba lunaku bubi. Nze bwenchimanyi. And it's the right thing.
Luba luna kulubi tewebera ngako bulamu bubi kati abantu bagwa mangu hope chifola buli akutu aito omuntu namukozesa byamukozeseza nagamba gwe kolejo nyinga omuntu echi omuntu gwa kutaddeko waliwa abantu nze kati abantu bano bansiriza nyinga obulamu bwa abantu abandi yako milioni na milioni za abantu awo wetu badde tujira dalawo kubanga sio bizata nikokutambula ezenja ulo wabeerawo n'abagamba nti emunyonyawo ku podium mu maka makago emmotoka byonna obulamu bwali olivinga bwali bwa bulimba nti era wali toyina asset n'emuje nkwate tangible yiyo mu manyago nti ya Bryan White wali opangisa kakati ebyo binabi omuntu yenna nga ayagala okuteeka wansi bye bintu bya bulijjo. You understand? Mabantu abamu mwansemberirako. Mumanyi. Nze nagamba sigenda kuwata kintu kyange. Nkiwe bantu nti nkirage kino kyange. Because kigasanze. Ekikumi kye nalimpa omuntu kye kyali kigasa oyo omuntu. Kubanga kyotwalako n'ogulirako omwana wa mata. Naye okugamba kuno bwawuli mugagganya ayina kino. That is your myopic. Omuntu atayina kyakukwatidde kigenda kwongerako nga bakulinze waka n'akaveera. Mugagga waani oyo. Bibye, kati wenkuzawo ennyumba yange, eri emmotoka yange, kiki? Kigenda kugasaki. Kakati okikakati bakugamba nti saayina kintu kiri tangible kiri kyange famire yange eri ddawo. Don't I have a family? You do. I have a family, I have a wife, nina abaana bange, bali happy. Naye bino ebintu. Chichi chengu gamenti, omuntu soboro okulemera ku muntu okumuteeka wansi. Naye consider that as a big loan, kitwale nga banja. Oba ligenda kubulukira mu baana bo, oba gwe kigenda kusanga mu kona kijja. Just kiba kyambala bwambazinga tu. Oshigira. Chichiringa ngo kubanga ugama nti anze shanze nze ninja buli chenkola nja kimalako sebo buli muntu ayina time oyina okuloleza ku bulumi. Botadde ku muntu kati we are not here disimanya bakugamba disimanya you live kele ninga bula mucho bo bulimba gwa kwata ate isende no kwata emilioni atano nozi womo wakati awonge bintu bino bigenda maso okusiko muguwa olwadde family yaliwa family yange yaliwo e Kampala family yange yaliwo naye the thing is nze kina soko okulaba mu bulamu bwange nasoka family nezijira dala mauli kubanga ate singa nateka family yange mauli ata abantu banitereded dala wansi kwanga nandi sigade naked ne kati bakozesanga abantu bandi kumpi bakozesanga abantu bange kati bone bamba ne batamanya bo bali abantu bange bo kuba bo bali ngao gabala bechitufu bechitufu bachira banga kati bo chovola abantu nasobola okuyimirirawo nensigala nga ndi strong nenwana. Osegira. Kati so, watu twatuuka wano mweyo embeera yemu. Abantu abagamba simanya bakutte simanya bakoze byote. They were called at police. Bagaana ogendayo. Owa tent yagamba bwe mwali mutambula po country yakola tent n'otamusasula projects zilize wakola angezo kusomesa abavubuka mu bitundu bya Uganda ebindi awo ebyo byo bihakomawa kati Anatalia nze ngabwe ngendo kugamba omuntu bakolera ekintu ekiri substandard nga tekiri mu standard ezo tent twaz zilina kumitiana police tezivangayo kitegeera bulungi naye like ngabwe nkugambye nti nze Bryan wano nali mfuse kiso kyambuzi buli kantu kona nali mfuse scent of attention era kinakoze nnyukuluno sente saga sagadde kuzesembereza nnyo bwindi era omuntu anaabanga akwata sente zanga waliwo omuntu alina okuganti bwa muntu sente oli nga noli talabi na senti wezivude. Nika tichintuwe chali itanga, ungabuli umwa kuriyetinga chichi, wenyizo kufuna kusenti mpiti jifu msa jono. Ze kubange bintu bingi bie naraba, nabe daba, wabawa, newe stajukira. Naraba bintu nze kiesa laba. Nze naraba abami wetu walituze mu eruzira. Abami abali bazo kwe ya njoli langa
bakojabo banga bakugamba kuchija chejindi wasigira so walioba manyi nze nkugambi nalaba embeera gisira banga ko luzira wa muzimba no basubiza nti ojja kusigalanga ka maintenance no batera muzi TV wano abatulaba wane walindirwa eruzira wabweru timujina yo gundi content tujirina. Why na ye ebe bina bina gali manyi ga Bryan White era abana ba kunyumirwa mu kisera kiwabera yoko enteka teka ze wali wa planning debyo nabya byako maba wabiyongera kati kakati ngabwe nkugambi bajawe bandi banzigira we dala kakati nali nakusoka atolo waze kuberuzira ngo bulamba butwara era so, omwana onozi iyo chaine chejongedde leka rachi mbuziza kubanga wabatekera tekera no I did kubanga kati olaba ebintu ebimo byetukola omanyi komera sigama nti buli agenze mubi oba akoze bwati iri komera liringa dwaliro liri inevitable nti buli muntu yenna kati we nagenda yo wali nenda bembere yaliwo ningamba kankole wano tekeo ni kantini abantu basobola gulanga ku bintu bulungi abantu basobola genda to irwa zisani na TV no gateka mu abantu balabe ku omanye ebintu ebi abantu basobola kwetire yiruzira ushitegere bidowozo biba bingi abalalo genda umchala wakamukuvembaga kali noleke olugate mulekede makona Obebe bi wakola bi byanyiza abantu odabiriza luzira bagamba muvubuko ono yani anda kati ebintu ebimu mze kati waliwe kubanga gwo mutima gu gupala opazi ojegera bulungi gupalo bugupalo kanze napalo kanga kugamba lwo kuba kiri kinali mpulira ne samanya dinne bigere bya abantu byeninyako yogeri kiri kye kugamba enti olabo omuntu owulira olabo omuntu omunga yakulwana Nenga abantu enkumi nya. Mebali emabega. Era nze netwala ng'omusajja mu basajja. Era otasobola kujja wali na njoga. Luzira wuno olwonoonga bazimba. Nga bakuzimba naye ate tebagirina gundi yonna temugirina. Video akayumba akali wabweru omukulu ono ye yakazimba. Novaawo noza gwo omu ku baaliwo nga omukulu redi yasogusembayo. No subiza mama kasubo jeni okutambula naye yes ne wankuba David ne byaliwo akayumba kali oba ekiwumulo kye kisemba yo nacho no kidabiriza kati tu onaddayo now that you were back olabe actually ekintu kiba kya manje kagakiri eki kwa byalumbirwa moze choka ile ekyo chumba denchi bagamba nti binatuuka ngenda dukola ki Kuruwa habi yechu na chumza jao mulimini. That's it. Nzewe ni ya mechintu. Sina problemu nebio bintu. Shikiru kutu kutono nyo. Tevugenda kutuzao. Na yenga chengu gamba. Msajja mwinaba na Uganda habari yeyo. Msajja ono gimula wa kuscreen. Bintu bienda bie. Bine iso msajja. Buli omu msajja mungeri. Nini msajja nyo. Programu emiri detia. Programu. Eyange jenja garu okwanja. Nyaga mbadde nsoka kuwuliranga ndi free nga nsose kutuuka bannayuganda bandaba enti wendi ng'omuntu. Omanyi kiri buli lw'ojjambu kandi tete ne program obanga akakasa. Tete tukyakakasa naawe. Kati nze nkakasa nzi nabalekera ekisa. Nze nazirabako. Ekige. Sente nazira. Nalekera abantu ekisaawe yadugula ya kamyu. Teri wano buli bwe nabeeranga nga buli omu agamba nange ndimugaga ne mbagamba wali. Mu kifo ky'okuddaano buli omu agamba ekiringa gamba ffenna nga tulwanira omuwala omu naye nogawa wayi bano kambaleke naye Uganda ngisanze abantu be bakasawa 12 kigenda mu maaso wali abagagga baali bangi makona abagagga baliwa ndalo nalaba mwe mugamba abagagga baffe baliwa Bryan bali mu kyalo kino si kulimba waliwo ba socialite nga tonnajja Ba socialite abajjanga mu bbaala n'akanyuga sente mu bbanga. Atoyinza kumanya oba akanyuza emmeka naye nga ozirabye nti azikanyuza. Gwe yasooka, pozi Michael Ezira n'endala tetwaziraba okuteeka sente ku mmeeza. Era abantu we bakumanyidde. Abantu badde bakwesunga ku mikutu bagamba omugagga. Pulogulaamu eyimiridde etya. Kakati, okuteeka sente ezo, omanyi nga bwe ngamba nti bw'oba weeyongera mu maaso. Okitegeera. Tugenda kutambulya mu past okyegera bulungi ate sina kirungi nnyo ekintu ekyo kinakola maybe mwalimu n'emyaka okyegera mwalimu kavubuka it's not good okukerinja no displaying a center
Tebalowoze nti teziriwo. Obutalowoza nti teziriwo manyi sente bikolwa. Wechegi. Kati tugende wali tutandika kugulira abantu butogo buli hoteli buli omwa tandika ke bano musajja atina sente abantu akutebo kusibye. Sibye byo. Tutunule tulabe. Because olaba nze Anatalia omanyi ndi efanana yange buzabuza. Mbeera omuntu bwe njogera ku sente omuntu agane omusajja oyo alimba. Olinga ka miliyoni. Ntegere. Kyokka nga azirina. Kati sebintu byangeze byakubuzabuza. Nze owa patient nange tujja kutuuka gye tulaga. Nze abantu bajjanga awo abagamba naye omusajja ono. Kati nagenda ningamba tugenda kugenda tukole kacheka. That was my first gig. Gye twasookako. Naye buli omu yagamba nawo naye omusajja alaka anywe enjaga ojo. Kati n'otwala abantu twera z'ebirime seeds. Ne ngamba abantu bano Kampala ge twakuba kakiika buli omu n'asigala. Ne ngamba kati nzizaako aluwa aliba. That's it. Bannayuganda maaso gaabwe gabali mu ngalo. Naye era nga bwe gabali mu ngalo. Just mugawagali mulabe. Project Mindset, wali olina ekintu ky'otandiseewo eky'okuwagala obwongo bw'abavubuka. Nga kitambudde kyekyo kye twogerako kakyeeka. Kakati nze ekyo ekya mindset kyo. Olaba eggwanga lino. Tekikwasaganya oba nti oba ku pulezidenti oba ani oba ani. Kino ekintu kyaffe nti olw'ensonga generation yaffe. Erimu ebizibu bingi. Era nze I doubt bwe tuba nti tetwerwanyeeko tuyinza n'obutaziikibwa kubanga abantu morals nze zendaba ku social media. Obusungu, empisa. Obusungu, abantu balina obusungu, abantu balina obukyayi, empisa, abantu baavu. Kagamba byonna babigatta omulundi gumu. Naye ebintu ebyo nze simanyi nti era bwe tukeera enkya nogamba nze abantu nabavaako. Anti tujja kutandika kwesibira gye tusula. But we have to continue. Abantu babeere n'essuubi. Ky'osobodde, you help. Oshegere. Kubanga abantu, nze manyi people live by hope. Olaba gy'oli gy'ofumba, ofumbirayo lwa ssuubi. Era singa likugwamu, ku makya bakusanga wasibye edda. So, abantu b'eggwanga balina okuddamu essuubi. Ate abantu tulina okukendeeza obusungu. Busungu bungi ku bantu. Otandisa nno okwogera nga munnabyabufuzi bwa nti oŋŋa nti oze kuyingira politics. No, why? I cannot. Nze nagamba n'obwero sisi busobola. I can motivate. Nze kyonzi ekimanya I can talk to someone to understand. Nze omuntu omu yakeera enkya n'akukuza ng'ekyejo kingi. I used to talk to you nga nkugamba naye nga gw'olaba ebintu bizibu. Naye nze kinewunyisiza you are happily married oyina abaana bo. Kati nze ne mmanya ensigo yange nze bye nagamba nga wakubikwa bipiikinga ng'omuki. Ng'omukyala. So, politics kati nze mbengene mu politics ba politician baavu. Zina sente zanga ate mtu wacho ntwala mu bwebyo. Dale wawe munyambe wawe. Mpaka lulu. Ani gugu za mwebi bya lebo lebo. Nze saga na lebo lebo oyo sibanya wowe. Anti katira ba message kubanga wayimbi ba podium. Kumande bakere encha lwa kumeka lwa kusatu bakere podium ya ina facilitation podium ngegaba masimu podium yali yunonya abayimbi bafabo abayimbi nali mbagala nnyo naye abayimbi ate bagenda ne bawuliriza nnyo saidi y'abantu okigira abayimbi abo by the way bakola charity n'okwetika obuuga gundi yagenda n'akwata akasawo ke kobuuga wizi nekifuuka ekizibu ekintu ekyo nno kyaleetera abani Bryan yagenda n'akukwatira essimu ate nno nde jesi yanteekako butesi simu nga mpa muntu nangaa nti gundi yogerako ne gundi akolaki kati nga nze ndi mu byangira enjo abantu omusajja ajooga kati so ekintu kyakawunga omusajja namuyita nula ati gundi tova ku podium ha akasajja kamanyidde abayimbi baffe sajja mukambwe mu naye newe byonna ebyagenda obubi saba bannayuganda munsonyiwe siyina buzibu nammwe naye nammwe bannayuganda mwekubemu ng'abantu naffe abantu abamu tuli bantu okyegira bwentu bwobo omuntu ajja n'akolayo ka initiative nga bwe nakakola tusiima abantu let's not be negative okyegira kugamba n'obanga omuntu yayagala kuwakana bwakanyi bwe mba nze sente zange bwentu bwe nsazeewo zirya its zange okyegira Deto dao, na ya chari na sente. Omuntu wakubu uze chichigambo. That is the most stupid Bryan, question. Bryan, uchimanyi ndi wapangi sako Serena
fulemu ebisenge byonna kato bitwale. Ate kati nsulawo. Ojjako era nga bantu basimbye layini ku gundi toteekawo mbeera. Ojjegera okugamba. Nti ebyo bintu just bintu bya bulijjo. Nezi just piki umanyi programs zizi no ziraba. Tukubamu mbozi ne abantu balina okufuna ekyokuyiga. Ekyokuyiga. Ojjegera. Bannayuganda omuntu yenna lino gwanga. Omuntu akatono konna kayongera ku bannayuganda. Tumu uplifting. Let's not put that person down. Ensi wezi wezi kulakulana. Nga ne government zetuba tulinda nazo wezijja. Oshigira. Because first of all, buli kimu kitandika nawe. Nawe, ng'omuntu. Ng'omuntu. Oshigira bulungi. Ne kasita ekyo kibalema. Then nibi that bigenda. You are a very important citizen mu kwanga lino. Era mukudda kwo. Nkusubira nti one of these days ojayitira ke Entebbe. I don't know. Tujja kugamba kubanga nze olaba ebiseera ebisinga Entebbe oyo nze Entebbe namugendagamu era kyokyo sigenda kukyekola kukyewakana okusegeera nagendanga nendaba pulezidenti lwaki nti nakolanga ebintu nambuuza kati kino kitambudde kitya okusegeera kubanga yali ansuubiza nti tusobola okwasaganyiza awamu tulabe engeri gye twongeramu ki abaana niye nga naye yali ayagala kusooka kulaba sibi ebinoti kumutwalira bipapula mzee mkaguta gati nze samuwako proposal yalabanga bintu byange nambuuza kati kino kitambula kibwe twongeramu kigenda kuba kitya naye awo mutwongeramu awo we byasibira nange we nasibira engugu ze zange zigenzeeyo zili nkola ki nfuluma so mwekyo I don't know about that era ebintu ebimundu ebyasinga byasingana okuleeta obuzibu naye nze sirina buzibu ndi muna Uganda and I'm a law-abiding citizen ndi mukola byange era saagala muntu atanera likirire ti Bryan aze kola ja zinkola bintu byange nga Bryan kyensobola kinkwatako kwensanga Bryan wagaba sente nzijukira wanjo chako milioni nga munana n'ogula ettaka right kwatugula muteko oba wazidi abuli wa umanyi wan mwani mbango wana kakati ya wagenda wabajia wagandi sende tezigenda kube wagenda kola batia no chetugenda kugamba no let me tell you chiri wechiti umanyi oze wali wu wajia ngenda kujukiza mwe chindushi wajia wapa wali nungamba wapaso kegula simu ni kugamba na yegwe kano by that time wali ulika ninga sente zu zigulemu ekintu this time abantu betulina oba abantu babagenda okuntu ukirira we need to see them changing nti bwaba akola ne Bryan asula wa oshigira sa pandi sawa those two things you get it Cheche chitegeza kuchiri ya chikatilize ze miakana. Sende ze miakana zina kudeveloping. Abantu siku unjo chayo. Ita singo mtu anangamba unjo chayo. Singafunu wa polisi njangambu na ya kunsala sawo. Because we can tetuja kuva mu mbeera nga tuli mu bino mpayo milioni. Mpayo mitwala asatu. Bakusa bangezo. Nande kete bituwewe. Omwana nga. Haba ni bajangao. Ne gunti wali. Ne basoka ni wangata. Kati omwana simanye ya watu nundeli. Mgaba na. Ate guru. Wagaba nyo. Kati, this time around, I need to see people changing. Jango ngami nti brand chine, chintu chidibwe chitinti. Kali, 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 wanzi, sindaka poloti. Neewa, kanunga angateke mbubu. So, ebe webi tobi ogendo kwa mbubu. Yeah. I want someone ukuja maso gange ngo ina bintu byo ngamba. Yo ugendo kungamba nga bintu bya gundi. Sibi ya kunga ante, ate, ate, simanya, kati, akarega, kanga, ate, simanya, kagenze, kagendi, wakundi. Ate size kusasula mabanja loni I want people to restart themselves sigamunati katyonto lanze banka agena n'insinge abalina ebizibu ebitandikira milioni 2.3 nabo baje nakugamba nazina sente za miaka ana tewabida pa kakati umuntu waba kugamba ebintu ebukasite kintu nga kiri in line nga kiri genuine zo many we going to sit to challenge nge tulabengere je kigendo kola cha kale Bryan White ajja okufuka Bryan White yasasanye ekibuga n'akimasama n'akisasamaza
era debate ye ku TV yali no mukuru Miles Ramiti naita abazadde abatalina nsimbi abazadde abo ne bajja abo wenjogera balabika bali ku NBS wano nabo bajje school fees zinemeredde abazadde abo ebiseera ebisinga nasooka ne bawa sente deni ne mala ne mbagamba they come to awayo a sente zigenda kuba sustaining abalekate kubanga bakoma okola ki kusabiriza kusaba because it's learning is continuous tokenda gamanti ate attendi nencho wenche school first term second term ogenda kuba mwecho hao ne singo omuntu kala jjano mu kwasiza ko na gamanti ndisaka ntuka no bichi panda cha manda kushigira umanyu ya agenza jja kuba akati nabalala bakwata kuba biko chibakola chibakola I think that's bitter dani omuntu okuja soko njo cheyo gwe na musaja labikanota sebo fere bagenda kuyimuka kubanga no, listen to me one thing bana Uganda tukamera eri waje njagalo tunulamu amanyo muntu aye buzabuza abatunule no bagomusaja tya tutunule de yenu bana Uganda nyimiridde nze nga ze Brian mu bintu ebikwatagana ne sente bu buntu butono na yetu je nga tuyina ebintu ebyagala okutu okutusembula okutujja wetuli so sine anja kunsanga mbu ate mpajo ate kola ki ate tonjo kyeziza kati ngenda kocha pakadi ngenda tambula na kibiriti singo mtu ngama njocha nga nkocha akalilo kati so njagala bantu bali steady nga mtu agenda kuwechusa that's how we can sustain ourselves because a man cannot beg mtu aswa kubanga asabiriza bulikana kunti ate mpayo ate kati zampe deko shitegira njagala nange nkuite ko ngencho likadala ko ngamba story chi na ine kugamba ndizi tiwali buzimu so ndoza checho kale banange disclaimer sina namba ya Bryan White kumanyu wapiro no. Na ye muzikirize mbere kereze Bryan yayamba nyo abantu mwali zikira radio and bizo wagenda no bafuwa ko milioni 10 ku stage wetwategeera nti ono mugagazesi wa bulijjo katumulamu katono nyo tukomeo to. Kale mukulikeyo mukumulako tweyongerayo tujja kweyongera edachi katono nyo tumalirizo omugagga Bryan White mukujja luli mu ntandikwa ya nonya banabitona abenja ulo era yajanga abasinkana nga kubuza ye gwono mpimiri mujokola njagala kakati tukoze tutyo kulaba nti mbere era muko mu ngeri emobendala era banji nabasinkana wabula yali yakasikira sente okuva e Italy ezali massive kumulundi guno oba omugagga tetumubuuza sente gye ziva oba wakutolako butozi no sasanya ekitono no sigazayo okutesting emitima gy'abantu like echo kibuzo kyandibadde kibi n'ekirungi omuntu yenna yamanya kye kiri mu store ye adala ebintu ebikwatagana ne sente biri ebi tricky fetubaddeko ne nzembaddeko n'abaana abamu nuba testing kulaba yo kulaba embeera nolaga embeera kwanze n'abaana benze ntambulira nolaba nti because we fail to get people who are real omuntu buli omajja nga akwetaaga ku kiki kyolina ngoba oli yali agenda kuyama naye ngera asuubirayo nti musajja ono maybe wenna muisano ngenda kuba bwati naye nga kisibwe kyandibadde omuntu yenna bw'oba oli naye beera naye mu mbeera just bino ebijja bijenga webiri naye abantu bonna abasinga they failed me okitegeera because one buli omu yakuunyuuka nga bukuunyuusi nga buli omu amanyi sente atudde kati tinga baddeyo buli omu musajja ali bwati kubanga by the way the time kankuzeeko wali emabega wenateekera sente ku mmeeza I'd spent 2 weeks nga buli kimu nki haltings nga nkikuttemu ku podium emere nga teba baleta mu rumu na rumu. Pozi shora toni ya leta nga? Bali nga wana wagonti. Wagai wa semogere otospa. Ya inayo tenda. Kati. Nga nikana akasenti kiba funa. Nika kuata mu. Ndo ukulaba wala wata nisufuka absenti. Tiba chajia. Ano wakama. Atu wakama bitu vya chia. Ya una wakama. Sante so, so, mutusha hizo bayi miliza wapu atipulika naku. Neze jukira nakeranga kumacha nga sinaba kugenda kutalaga kola charity bank ne bagamba ekintu buguminkiriza kikulu omuntu yachuzi ngokulaga kicha yagalukulaga
tochitege. Sente sigundi nti umuntu agenda kuzeti kanti agamenti chino chidi wechiti ne wechiti. Andeso umuntu nti obayi nacha kwa zeno wanyanti, gundi noyo na yaguze motoka. Sente haina umuntu ya choosinga. Ya sala wuna kula nagenda gamba gamba, nti chisinga royalty. Tubele royo tujafuna. Nti eno company etandi sebo eti mpola. Ne genda kuba kubanga vision jeni nachi. Nini. Nenga abantu. Engeri jetu inambi nebyo kuba seta abantu baganti uri yafunye sente zama angu. Kati abantu wana Uganda chaba ingira. Ya sengo kukubeza mani ya kuba meka? Sente na watu wada sente nyingi. Sente nyingi na avu. Sente nyingi. Ya kuba milio ni ngaa tano. Producer aluwa tumalesho. Lika nao. Mituwala la tano. Milioni. Abantu bajjango lina atwala ne milioni olunana. Fawo munana ngo tusekerera. Ati duba kama angola wa ubie nyono ka anyizo kujana ngamba mbate zize. Oyo msajja wali wali msajja gwe nawa milioni abili pichine mukuba wali nga agambo nabaze bubi abadama nje tugenda zimuja. Kuchokanga pade a proposal ya sabuni. Sima yageda kola sabuni wali kwidi bichi. Tine tumwa sente. Ne ye mukusimbula awe agaba sajja babaze bubi sente. Idafe tuwa muyamba ni tumutuwa ma maguru ni waga wanika ya kutuka maguru. Wa chikanga wa cha senti. Zamu iti jilaku. Kati bintu bya sente bino. Omuntu ya choosinga. Okulaga. Chorina. Bobanga no omuntu. Bango magala tatu. Tobala chiti. Omuntu wa ya kusinza. Banange sente nunga tenu nyizika. Ni omuntu wa kunganya sente da ajireta. Omanyanti aba kusinze kwezi genius. Bera no omuntu wa kubango ready. Omuntu alirana omuntu ye naina musinga ke kintu manya nti over on the right track to get where you are going. Okay. Ochegira. Ne fetuina circles ze tubera mu abantu abasinga ngaza ku discussing abantu. Over mu discussing omuntu nayo kenyine we discussing. Noka ha we no ngato yangoroza tayagenze mu kitulino. Kubaka te ha wano elimu kituli. Brian okomeo ne sente nga make approx to sigire ku kifananyi. Osobola okulabira Uganda ebanga ngachi approximate what yinzo obutamenya mutamwa nti munnage inseri mu economy ndino kufuruma wano sirina sente bana mwana bichibyayugiro bana ngwa maze ndi bulungi naka seta akamalango omuntu era kensoro kuwako chi bana Uganda bana abali bali entitled nengo osobola okubeza u Uganda kumalya leka Natalia, what's wrong with you? Manyono mwano na joking nganyo, wama temutu wala bintu ya siria. Eyo joke, bila mbitu wale siria, say, eyo question ni mujireke. Eja kuleta pa mafia, jazuksa. Mujireke. Anze, wasendi bulu unyinyo, nenge iran, just namu senti zindi yako, zisoboro kuwa kabantu, haba ina, ebyo kola, nenga sobola, si sobola kuengana government. Government ya soboro kulisensi. Hele chubote. Ulapo mtu wa soboro kujalo na yugiri bintu hivi. Haba kudemwe daluwa kazole. Atenze sinawa kukua kazole. Kakati preparation luli ya beranga podium. Mbuna sase mbade ni chintu chendi mkuogira. Okay. Kwa si chimazeyo. Mbade ni nyonyola abantu. Nti patience. Umanyo kugumi ikiliza chintu. Kunga mbaru wachi nateka sente kumeza. People had started discharging themselves from podium. Ngababa gambi bintu. Kwa nkuya manti abantu bawa nubaina mentality. Ndi abantu bakuba sente mtu afuna yaka sente na afuna maka sente akazito wanebo mwabata mwangu ide mwinzi okuvira muchi awo kati ye concept ya abantu jibalina kati ngendo kumatiza nemba buza abantu ne watandika bine bijja nti abana no muzeyi tebacha jja kugeti kuba baba gambi tujja kuchucha sobola ko tujwa with them ninga yibana abana benina na ye na kwatibwa busungu ne kwate nsawo zange bulungi nnyo na kwate nsawo mukaka enene suitcase ne fuluma ningenda ngenda mu banka ningamba njeke kuntusiza soke just mumpeyo bilioni 10 nzirete kati nazireta abantu aba abali mu tent that time nimba buza zine senti guba donda mbadde nzifanana Wabula bosi tusojwa kuba ya. Hii, bosi okuba. Let me tell you, I looked at these people. Nemanya obuzibu bw'enjoli kedde maso buwanvu. People tibali wolwa kuba ekyo. Iranga n'emitawaana we jajja mwanda banasigala ntya. Na family. Nii n'aba abantu bange mikwano gye saji nyigira. Nze bananga omuntu ye nanyiga abamunaku. Nde sinyika.
By the munda be wanu sinyiga. Why? Omutwe gwange gwina kufidinga bintu bya sente. Kata tofune wote ka natali ya muna kunyigide. Mba muna ku. Hali kati wofune yoko teko mtu mubuongo. That means ito ina biyakola. Zenibi yokola vinji. Nira just in question yu ni njaga la katonda kubracing. Hata ufune yoko mtu omulala singa kukunze. Haizo kuisoburu unji. So mumbere yu. Abantu wabu tupatutuacha abonga. Sina uzivu. Mba kusanze kukubo tusoburu kwebuza. Niwe tupati tuwasubura kugetting along. It's a journey. Life is a journey. So kati project inabere tia, ugenda kola wa arrangement tuina office, ya abantu bajao, abaina proposals. Anti kakati, nalina soko kore chintu chekororechu. Che nalini njagare chintu kusoko kukugira koko na abantu bangi. Then njagara kulita ideas zaabo. District ku district. Oshitegira. Kati then, chemba dendi mku designinga munze nga brand. Nga chidi heve, to sobole, to fune yoka haba kuyamba kuwa nungalulibwe chari, nti Michael Wali, anti, Big Eye, ni baku wasa ganyizako. Anti kurunu, ebintu bino vino kube bit serious. Not even bit serious, very serious. Chichidi heta chengambi, nti njagaro muntu ye na ulira nti, haina chieta goku ngida kubula mwwe, kubofunye access yangi. Jikozese. Don't tell me 5 million ya cent. I will not be available for that. Kuwanga nabikola, ila nabidaba, abantu tebabifunamu, ila abantu wachari mubi. So, ogenda gaba, for example, nsigo. Abali mi boba jakubaba nsigo. Abali na sakozi za wenti zitambula, ngaziri rejiti, delangazi tambula. They will benefit. Omugaga lwasa. Wetu ogele la yeta agubuyambi wa milioni lusambu, 700 million. But yes. someone told me he was bailed out yesterday. Tebanaba. Ba mugambi. Bada. Tebanaba. Si omami oyosi mmiti ngangako. Tiwabatu wali tuogedeko. Is a pure soul. Hey, maybe inti wetuliba tu sisinga ganyi. Tu soporo kuogela. Encha soporo kera. Wachinga bankira. Ndi mugaga. No kwebaka. So kubanga na yeye munanga abadde mbula muwenga yeye yagala. Okisegira nange kyenzie nkomewo nange nchali just mbula mu bwange nkola ki. Na ye bino byonna byansi. By the way lwasa si bwimba nti ngabwe nkitegeera. Si mwavu era kyasobola okufuna sente. Because omuntu era ina capacity funa sente aba acha sobolo kufuna sente. Edai yatukandi kuafuna bail leo. Ajja kuzifuna. Na ye is just to mind about his circle. Circles. Bi abantu batambulya. Manyi sente zino zitusumbwa lwa abantu betulimu. Nange nina omukwano gwange bamuyita mwami Katongole. Binasoka okusula abantu bebangamba. Reach out to majanga. Mami oyangamba nti mwana gwo ina sente. But the problem abantu bolina. Bagenda kuletera obuzibu. Si balungi. Kubanga, omugaga taina budde bwala na mugaga mwenye. Ate omuntu era gwo ate yo mwavu ate guyamba. Ate na agamba asara. Afa agamba yeba na. Soko mungijire kaka seta ukatwali wajajja. Kukundi. Kundagu. Ate nga bantu guyamba. Uchigira. Ate nga nabobo butuna abalika bweba ati. Kini magenda kukuli mabu kuli. Kati kwe gamba wana iba na Uganda nze mbakubiriza. Binotiri agenda biba gamba. Mwekakanye. Omuntu bwaba akusinga muve mu bino simanya gundi simanya mufere simanya yakola atya omuntu akusinzeeko get along with people yes ukigira simanya yagwamu ate no omuntu gogama anti yagwamu anateli omuntu yagwamu ababo ati abakeera uwo nojja gwe no musabe chokulya kwe no muwa you are entitled to gama anti omuntu yagwamu ukigira bulijo omuntu eyeerisa ne yeyambaza abayina sente kibaga anti omuntu alina musenteza ukigira bulijo kino kituga anti omuntu mugagga ye muntu abamu ne excess sente za agabako naga kankoyo ngomuntu tuwabeeranga omuntu agamba uyu yagwamu omuntu eyagwamu ukigira baba balisa mulisi okay jagera wali nagenda ne bamuyamba gundi mpayo niba na Uganda bayina slogan zezo ezobutaimbe racho vola abanti bali vinga mudina yo depression zinyingi kubanga omuntu akimayi ne buna yamba muna Uganda is going to be appreciative wao woka na ate bali aweta no subira musaje ayinzo ko percentage na padde kuno mutwaro ninga no mutwaro goba kuwadde bade togulina we should learn how to appreciate abantu bajja kutuyambako
Nsanyusa okulaba. Nzira mu okubagamba sina namba ya Bryan White. Kumakimanyi wano wenfulumira wali wabweru wajjudde. Ojjukira Ramiti gye yakola. Ate mwe bano ne bibazeemu ebweru lwaki? Bandi ninze ne tusooka tu organize. Bambulidde kiri ebweru. Kikutte era simanyi w'ogenda yita. Nange mwenyini sina namba ya Bryan White. Bantu baffe bannayuganda. Bryan. So we'll look for a solution for some things, but we need to organize ourselves. That is that just so because I'm not the government. Ne ye to be back come which don't know to organize in government to us for a negative in you jamungu the station you can end up with our banana. Kale, muzikirize mkumiwa wano program yonako lwaleero amanya nze Anatalia Ozi, Bryan na soka kula bi 17. Kenya. 17, 12. Kumi na musamvu, kumi na munana. Emeka jiringanga musamvu. Ate kati okomyewo eno jituyita tutya season 2. Ate nubajiita wasya. Wabajiba gena jiita vijaja. Mbajiita kubelela udala. Kubelela udala. Siti wa kugenda. Alize kusigala. Just I had gone to rest. Kukumula kwa wede. Lanzi mbajuki zanti. Okumula kwa weda resi na gwenye nako uzibu yena. Just ndi fine, ndi physically fit, I'm good to go. For God and my country, nsigade nzi. Nzike nyini. Mwedaba.